Ngenaku z'omwezi 5 Desemba w'omwaka gwa 2022, Paalamenti y'omukago gwa Bulaaya eriko amateeka amagya ge yayisa agakwata ku kugula, okulima n'okutunda emmwanyi katale k'ensi yonna, ng'egamba nti gagendereddwamu okutaasa n'okuma obutonde bw'ensi era gakutandika nga 1 Januwali w'omwaka ogujja. Mu mateeka gano, abalimi b'emmwanyi mu nsi yonna balina okubanga mu kifo we basimba emmwanyi zaabwe tebasobola kutema kibira, era ng'omulimi yenna anaasangibwa nga yasimba emmwanyi yasooka kutema kibira mu Desemba wa 2022, emmwanyi ze sizaakukkirizibwa katale k'ensi yonna. Eyo y'emu ku nsonga ezaawaliriza gavumenti ng'ekiramu kitongole ekivunaanyizibwa okutumbula n'okulabirira ekirime ky'emmwanyi ki Uganda Coffee Development Authority okutongoza enteekateeka y'okuwandiisa abalimi b'emmwanyi bonna mu ggwanga nga yaakutandikira wano mu Buganda. Olw'okuba Buganda ky'ekitundu ekisingamu abalimi b'emmwanyi, Katikkiro Charles Peter Mayiga asaba abantu ba Buganda okutata kwewandiisa okwewala okufiirwa akatale k'amawanga ga Bulaaya. Okuwandiisa abalimi okw'omulundi guno kukolebwa lwa bulungi bwa mwanyi, kikolebwa lwa bulungi obw'omulimi w'emmwanyi. Bwe tutawandiise balimi, ab'e Bulaaya bajja kulekeraawo okugula emmwanyi zaffe. Nti ebitundu kumpi 63 ku buli 10 eby'emmwanyi ze tutunda ebweru okuva mu Uganda tuzitunda Bulaaya. Mukuumaddamula yeebazizza abantu ba Buganda olw'okujjumbira okulima emmwanyi mu bungi n'abasaba okukomya okutereka ensimbi mu nnyumba naddala ezo zebatunze mu mmwanyi. Bw'ogenda okutunda emmwanyi, gamba azikuzizza muwe ennamba yo akawunti, namba ya akawunti yo mu banka oba mu sako, baziteeka okwo oba bazikuweereze ku ssimu, naawe ozijje ku ssimu oziteeke mu kittavu oba mu banka. Kubanga n'obutemu bungi ennaku zino mu bitundu abantu gye bafunye ssente mu mmwanyi. Wabula alaze okutya olw'obubbi bw'emmwanyi obususe mu ggwanga, n'ategeeza nti akola kyonna ekisoboka abakuumaddembe ba kuno batuukirize obuvunaanyizibwa bwabwe. Nawandiikidde Ssaabapoliisi Omwami Abbas Kagaba ne mmusaba akole ku nsonga y'obutemu n'obubbi bw'emmwanyi mu bitundu bingi awalimu emmwanyi kakati mu Buganda. Nsuubira nti ebbaluwa yamutuuseeko era nsuubira nti ajja kuwa ebiragiro eri abaduumizi ba poliisi mu bitundu eby'enjawulo wabeewo ekikolebwa ku ttemu n'obubbi obubaluseewo ate olw'ekibala ekivudde mu mmwanyi. Kamalabyonna akubiriza abazadde okwerera abaana era beewala okubalimisa mu mmwanyi mu biseera by'okusoma ate babawe ekyokulya nga bali ku ssomero. Ssente eziva mu mmwanyi muzikwate bulungi, muwerere abaana era mubakuumire mu masomero. Ebyenjigiriza byafuuka bya buseere nnyo ennaku zino. Omwana gy'ayongera okulinnya waggulu n'omuwendo gw'ensimbi, n'akuwerera omwana kye ky'obugagga kyokka ekyesigika omuzadde ky'ayinza okulekera omwana we. Ow'omu mbuga akubiriza abasajja okwewala emize egisatulula amaka nga giva ku kubeera n'ensimbi ennyingi zibatunda mu mmwanyi. Ssente ze mufuna mu mmwanyi temuziwa bakazi, temuziwa bamalaaya. Toyinza kusiba mu nnimiro ng'okazana, omukazi n'ava eri tomanyi ne gy'avudde, n'oddira entuyo zo zonna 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 n'ogenda weesanyuse oluusi n'essaawa teweera, ate ab'ewaka ne basigala nga bayagga. Newankubadde abalimi b'emmwanyi bafuna ensimbi mpitirivu, kyokka basinga bw'otuuka mu maka gaabwe weewuunyulwa embeera etasanyusa gigalabikamu era bano Katikkiro abalabudde. Enju girongoose oba tekubaddeeko pulasita, kubako pulasita oba wakati wabaddeewo ttanka y'amazzi gigule, oyinza n'okusima oluzzi oluggya lusibeemu obujjo ogobe enfuufu awaka, kijja na kutumbula omutindo gw'emmwanyi. Gw'emmwanyi tetwagala kuzaanika ku ttaka. Kinajjukirwa nti ekitongole kya Uganda Coffee Development Authority kye kikulembeddemu enteekateeka y'okuwandiisa abalimi b'emmwanyi mu ggwanga era enteekateeka eno yatandise. Paul Siano Mchibi, BBS Terefaina, agesigika. Bwe tuva embuga ne tukyusa obuufu, gavumenti ng'eyita mu minisitule